Kale mbaniriza mwe bale gye mutuusaako engalo muli mutya bassebo ne bannyabo gye musinze okuba nga mutulaba yonna nzeekalye esuubula manyi waliwo ebimu ebitukaka nga tulina okwongera okubinyonyola eggwanga so twekanze nga bino tulina obyogerako waliwo akatambi ke nalabye nakalaba mabega nnaku zitambuddemukko waliwo ffe abantu abakkiririza mu nkyukakyuka nga situgikkiririzaamu mu bubi wabula nga tugikkiririzaamu okusinziira ku mbeera gye tuyiseemu kuba ojja kungamba nti embeera ejja kuba mbi nti oba nnungi embeera yonna yonna gy'oyiseemu oba nnungi oba mbi osobola okukkiriza n'ogamba naye twetaaga okumanya twetaaga okulaba ku gavumenti endala si mu bubi kubanga jjajja siyinza kuga ekyo nyinza okukibalekera sijja kukyogerako naye olwokuba tuyaayaana okulaba ku bukulembeze obupya tetufuddeeyo obaani obaani naye as long as tufunye ku bukulembeze obupya buli omu ayina endowooza ye nga nze bwenzikiririza mukyagulanyi nga ggwe bw'osobola okukkiririza mu muntu omulala ng'ono bw'asobola okukkiririza mu mwami Museveni ebintu by'obufuzi ebitambula naddala generationi yaffe twetaaga okuzibuka amaaso waliwo ebimu bye tuba ne tugamba naye kati kano kabadi ki oba ino nkola ki eno tugenda owulya DP bulooko ategenda kuleeta omuntu waayo nze nnyina okukkiriza ku ndaba gye mbadde nzijjandabamu ebintu nti oweekitiibwa Mathias Mpuuga senior politician naye emabega wali wonna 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 waabeeredde senior tewali opposition leader yali avuddeyo n'amuwa bukulembeze nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yamukwasa obwa ROP leader of opposition wabula tukirabye tukirabye bulabi ku ssaawa eno oba ku generation yaffe tukkirize tugaane Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze mu bukulembeze abadde mu paalamenti emyaka esatu giwezi yali mu paalamenti emyaka egyo bwe yavaayo ebyobufuzi bwe okwesimbawo n'ayingira entebe esembayo ya pulezidenti naye ebbanga lyabeerya ku bubaka bwa paalamenti yayuguumya nnyo eggwanga lino ne kituleetera okulowooza nti tubadde tubulamu omuntu afaanana ow'ekikula ekyo era generationi ya Kyagulanyi olwaleero olw'okuba tuli ebitundu 85 ku 10 abavubuka ti mu bitundu 85 tuba tusobola okuba nti yatukkirizisa titusobola okulaba ku nkyukakyuka ne pulezidenti omupya nga tuyise mu kalulu mu mirembe bannayuganda waliwo ebintu ebimu bye tuyina okumanya ne tweggyamu bw'oba tokkiririza mu Kyagulanyi nga tokkiririza mu Besigye nga tokkiririza mu whoever yenna abeera ze gwenga obwongo bwo bugamba nti pulezidenti ono yagenda otukulembera mpaka abaana bo baganda bo famire yo mikwano gyo oba ogiziise nti alwaki nkola statement bwetyo leka tufune ku bukulembeze obulala tusobola okubaako ne betukyusa nga tubikyusa ne mu famire zaffe nga tubikyusa mu batwetolodde ne mu beŋŋanda n'ab'emikwano abasinga mu mmwe temukikkiriza
teni nsensobola okufuna omukulembeze omulala nga tuyita mu kalulu ak'emirembe. Waliwo obu statement bwe nalabaawo era ngenda bubazanyiramuko. Yali president, yali Dr. Kanokiza Besigye, omulala yali Honorable Tamaguzi, omulala yali Mukasa Mbidde. Nagenda okwesimba okuba pulezidenti nga akkiriza bakada be NRM bamutegekera okulonda ajja kuba the celebrated fool of the 21st century. Ekite tukirumamu. Omuntu yenna agenda okwesimbawo ku kifo ky'obwa pulezidenti nakkiriza kada be NRM bamutegekera okulonda era omuntu wano kubaka bwa paalamenti tusobola waliwo asuubidde nti 2026 ayina akalulu kaliteeka mu bokisi kagijjewo era oyo naye aba mubasiru bali oba olowooza nti mwami Museveni agenda kutegekera akalulu ojja osuulemu akapapula kakuwadde ogambe oddeeka ogambe nti ajja kgenda tajja okulonda okw'amazima n'obwenkanya tekugenda kubeerawo mu 2026 okulonda okugenda okubeerawo kwakumaliriza kalenda ya byakulonda eya Uganda era kyetugenda okuba nakyo si demokulaasi naye mu Lungereza eyo bagiyita demokuradula ebanga buugi obuli mu kikopo nga bw'obukwatako olowooza bunnyogoga naye nga tomanyi kiri munda n'olwekyo ekyo kyetugendamu era tulowooza nti eggwanga likyayinza likyetaaga okukyusakyusa embeera tusobole okugenda mu demokulasiya kaakati njagala okkubuulira era ebyo byebimu ku birowoozo ebiteesebwako lwaki mwesimbawo ng'ate mumanyi tewajja kubaawo okulonda kuli mazima naye ekyo ekibuuzo abantu balina enjawulo eriyakugamba nti nti akutomera si yava mu mmotoka n'akuyigiriza bwe bawenyera era owenyerera waawo ate endala netakusangawo n'olwekyo oyo agamba nti mwegatte mu kulonda ekyokubiri bwe muteegatta mu kulonda muteekeddwa okubaawo ne bye mugenda okukola ebyenkanankanira ddala mu results n'ebyabo ababadde beegasse mu kulonda okugeza pulezidenti w'eggwanga bw'abanga agenze maaso n'okulondesa ng'okulonda mugamba si kutuufu kati mwabagambye nti si kutuufu muteekeddwa okuteekawo state of ungovernability nti tewajja kubaawo kulonda era ne kutabaawo ne mutabanguka ne muteesa so naye ebibiina by'obufuzi nga bwe mbiraba mu Uganda tebirina kapasite ekola kintu ekyo so n'olwekyo ojja kwesanga nga ye yeetayirawo n'ebibiina ebibye nga byo byebijja n'okusookawo okwerondesa kyentegeeza nti waliwo ennongoosereza abantu gye beetaaga okugeza amateeka ga Uganda mu ngeri ki Electoral Commission gyeteekebwawo gateekeddwa okukyuka lwaki gakyuka nti en Electoral Commission gye tuyina erondebwa omuntu eyeesimbyewo ate nga yeyina okubala obululu erangirire kwoyo eyagironda n'abalala beesimbyewo ani asinze n'olwekyo tulowooza waliwo kye bayita allegiance mu Lungereza nti ggwe ddala ddala ani mukamaawo kyekibuuzo ekibeerawo mu kulondesa ani mukamaawo kyekibuuzo chairman wa Electoral Commission gy'abeera awuliriza buli lunaku buli lwazuukuka ewaka ekibuuzo ani mukamaawo kimuyamba nnyo n'okusalawo ani yasinze kyemuva mulaba nti mu bululu bwa paalamenti n'ebifo ebirala abantu basobola okusinga n'okusingibwa eyo tewabaayo kubba nga kukolebwa gavumenti naye mu bululu bwa presidential election oba obwa pulezidenti ekibuuzo ekyo kiba kinene nnyo kibaako n'omuzindalo munene chairman wa Electoral Commission nga tannasoma bivudde mu kulonda kyabeera ddamu buli lunaku ani mukamaawo n'olwekyo eyamulonda yabeera mukamaawe tulowooza wateekeddwa okubaawo enkyusakyusa akakiiko ako nga kalondebwa bantu balala nga kalondebwa commissions Uganda Law Society ani Judicial Service Commission nga pano etuula n'esunsula abantu ne bayitamu ku bwa commissioner kati abo abantu ne balonda chairperson wa Electoral Commission abantu abo kasita bamala okuteekebwawo ne political parties nazo e Kenya for example nazo ziina unity era etuula ku pano era nayo neronda Electoral Commission so kitegeeza ti omuntu aba alondeddwa ekibuuzo ani mukamaawo bw'akiddamu ekyamazima buli muntu mu Uganda aba mukamaawe kati tayinza kubbira muntu yenna bululu era tayina na lwaki aba ayagala okukikola so ekyo kyekintu kyenjagala bakyuse naye tekikyasoboka kubanga ekyo ndabanga gavumenti eriwo teyinza kyetaaga bulungi era eyinza obutatambula ekyokubiri electoral system ezino tuzaagala tulowooza nti kakati waliwo ekintu ky'obukulembeze ekikuze
tuina ba kansala okuva ku byalo ne wabeerawo akansala w'okugombolola oluusi ne munisipalite ne wabeerawo n'owa district naye bwe bamala okuteesateesa ebintu byabwe bikomeeyo ne bituuka mu ministry ya local government nga tebakyamanyisa bikolera naye tulowooza nti nga bw'olaba e Japan balina House of Representatives ne House of Councillors tulowooza nti eggwanga lya Uganda lituuse ekiseera bwe liba lyagala decentralization yekulira eddala lifune paramenti ez'emirundi ebiri nga bw'olaba Kenya nga bw'olaba Japan Japan yo yakikola ku musingi ogwinza okufaanana ogwa Uganda singa naffe tugugoberera kakati twetaaga that overhaul naye kati iyo obudde buweddeyo kubanga already roadmaps zafulumye tosuubira nti tuyina akaseera akayinza n'okukola ebintu ng'ebyo. Rimu nali njogerako ko ne Honorable Ken Luchams the man nangamba tewali temusuubira era tekijja kubeerawo okeera ku makya nga president akalulu tugenze tulonda akaluka president n'alangirirwa awo nno nesooka ne ntyamu nze ng'omuntu constitution yaffe ebirambika bulungi byonna newankubadde eri mu nkwawa z'abantu mwetambulira bwe tuba tulwanyisa nnakyemalire oba bwe tuba tulwanyisa nga kale nga twagala okukyusa obukulembeze aba opposition kiki ekitugaana okwegatta lwaki mutulowoozesa ffe abantu abasembayo lwaki mutulowoozesa nti gavumenti ya Mwami Museveni ebakozesa mutabangula abantu abali ku kituufu gwe omuntu wa DP block olwedde mwajjamukko dda ne mwesimbawo ne mukola mutya lwaki mutulowoozesa nti muyina ebyobufuzi byammwe bye muzannyi tutasobola kutugatta ku ggwanga bwe muvaayo mutya Mwami Lubega Mukaaku Mwami Abedi Bwanika wabadde wa wano omulala Mwami Mbidde then mwe ne mutulowoozesa nti ekituufu kiri nti bwe tuba twegasse tetusobola kuwangula Mwami Museveni era lwaki muteekawo embeera bwe muba nga kituufu nga muli mu kukyusa bukulembeze era nga nammwe mwagala nkyukakyuka bwe kiba nga kituufu nga mukyagala kiki ekibaleetera okubanga muleete omukulembeze pulezidenti owammwe yeesimbewo ng'ate ne pulezidenti gwe tulina nti Kyagulanyi gwe tukkiririzamu nti asobola okwesimbawo ku Mwami Museveni akalulu n'akawangula mu mirembe ne bamulangirira lwaki mutulowoozesa nti tekisoboka bw'okeera ku makya n'olangirira n'ogamba nti mugenda kuleeta omukulembeze wammwe nga DP block nze ndowooza okwekutulakutula kusinga okwegatta ng'ebibiina by'obufuzi ebiwabula gavumenti ne tubaako n'engeri gye tusobola okuba nga tuli kitole Kabasajja Kabaka wa Buganda yatugamba okwegatta g'emaanyi singa tuba tugoberedde ebigambo byebimu ekyo kisobola okutuyamba naye amazima matuufu bwe tuba tetubigoberedde tekijja tuyamba era tekisoboka aye tekirisoboka lwaki muteekawo embeera ne mutukkirizisa nti mmwe musobola okuba nti mmwe mugenda kuwagira kibiina kirala awa mugenda kuwagira kibiina kirala ffe nga tuwagira ekibiina ekirala mmwe nga muwagira nammwe ekibiina ekirala ate ffenna nga twagala nkyukakyuka mu Uganda twagala kula ku Uganda mpya wabula n'enkuŋŋaana ezimu mwaziyitamu kaawo ne mutugamba nti mmwe nammwe muli kimu kubanga nzijukira waliwo olukuŋŋaana lwenzijukira wemwali wetwali ekamwokya niwano juzi ekavuliwo netubali tuggulawo obesigi abaddeyo eriyasi lukwago aba DP abaddeyo
wano kitebe kya Nuupu nga kiggulwawo kati like bwati mutulowoozesa ebintu nga tubigatta tebimukka tebituuka just because of that simple stories ezo tuwulira eziri awo nemwesika nemukwata kino lwaki kwanga ebimu tetusobola kugamba nti tulekerawo byogera kwa buli we twogera tufunayo positive negative si zibeeramu awo you know fe abantu abasembayo abakkiriza oba bannayuganda abasemberayo ddala wansi munange ffe abataliiko mwasirizi tulina ensonga engeri gye tuzirabamu nti oba oli awo mwe mwagala kulemesa ate Robert Kyagulanyi Ssentamu awo nno nze we mbagambira Kyagulanyi musajja nnyo Bobi Wine musajja nnyo ayinza obutasoboka kitegeera Bobi Wine musajja nnyo ayinza obutasoboka era tajja soboka naye munaamwezimbamu kubanga Oweekitiibwa Mathias Mpuuga bakuwa obwa loopu yabukuwa era wafuuka leader of opposition ku kisanja kye waliwo sitoore gye nali ngoberera awo yali wa kitiibwa Katikkiro yali anyumya engeri gye wayingiramu ebyobufuzi okutandika okwesimbawo Masaka eyo okwesimbawo ku wali wesimbyewo kwani ku semwogerere kwani wali kavubuka kato Oweekitiibwa Katikkiro yeyabyogera omanyi kati ffe munnange era mujja tusaasira generation eyo gye tulimu ffe tugoberera buli kimu tutwala n'obudde ne tusoma n'ebitatukwatako kubanga twagala okumanya n'okunoonyereza obulyawo waliwo ensonga lwaki omusajja ono atufuze emyaka 40 ng'ate akyayagala okwongerako kati kiri munda nga tulina okukimanya ennyo kubanga ebimu tubinoonyerezaako nga tetutegedde ne tulabiraawo ne tugamba naye nokituufu kiri nti katunoonyereze naye situmanyi kubanga Oweekitiibwa bwe yali ayogera ebintu yabyogeranga atulaga kubanga moderator yamubuuza n'amugamba bagamba weekubiira oluuyi nti Bobi Wine ne Mathias Mpuuga bagamba mbu wagira Mathias Mpuuga kyeyava atubuulira ebyafaayo by'Oweekitiibwa Mathias Mpuuga n'agamba Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga bwe yali akyali omukulu w'abavubuka mu Buganda kubanga ekifo ekyo yayogera n'agamba akiwangalidde yakikoleramu yaweereza obwakabaka bwa Buganda bwe yaweereza Ssaabasajja Kabaka emyaka 9 nga yali mu kifo yakulira abavubuka kwabasoka muwa bumyuka then wagenda bamuwa obwa minisita w'abavubuka kati emboozi eri awo yali atunnyonnyola nawishi akatambyako nsobola okuddamu kalaba yalina ekkungu Adams n'amunnyonnyola okusinziira ku bya Honorable Mpuuga we bitambula n'engeri gye yali afaanana n'engeri gye yalimu gye yayingira ebyobufuzi naye nga kitulaga nti Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga yali mukulu ye mu byobufuzi ono najja naye kyengezako okubalaga nti omwana mwe mumuyita omwana ffe gwe tukkiririzaamu principle
Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Mwe mumuyita nti omwana junior mu byobufuzi. Luli mwali ba senior. Tewaliwo bifo bye mwali mutwala bye mwatwala. Mwali wa maanyi nnyo kituufu. Naye oluusi ebintu bino tulina okuba abeegendereza nga tubyogera n'endaba yaabyo nga tubitunuulira mu ntunula gye tulina bitunulamu. Nti Uganda wetuuse etuuse okubanga naffe abavubuka nga bwe tuli nga tusobola okusalawo mu mbeera emu oba endala. Ate tukisobola. Tekiriko mbu ate simanya ate biki. Tusobola okusalawo. Ntegerekese. Nti wakati mu kusalawo naye nga tusazeewo ekituufu. Kubanga namwe mukimanyi nti abavubuka ffe tusinga obungi mu Uganda. Otegeere. Byonna mukimanyi bulungi nnyo. Era omuntu avaayo n'agamba nti Kyagulanyi Robert Ssentamu teyawangula kalulu. Oluusi mutunuulira n'engambo waaye buli omu ayina endowooza ye. Kuba nammwe mwakalaba. N'olwokuba tukyalina obufuzi n'obukulembeze obulumira. Abamu twatuuse ne ku ndowooza oba ne ku nzikiriziganya egamba. Lwaki tubeera mu mbeera eyo ey'okusika omuguwa ate ffe aba opposition ffe abawabula gavumenti ffe abaagala ebaveeko ne tubeera mu mbeera ey'okuba nga ng'oteekawo otya omukulembeze omulala ngu oledde omanyi waliwo omukulembeze ata asobola okukola ekyo. Kiki kye nasoose ffe sitwagala mutulowoozese nti babatuma. Tetwagala mutulowoozese nti mulina be mukolera. Sitwagala mutulowoozese nti temuli ku mulamwa gwa nkyukakyuka. Ffe twagala kulaba ku bukulembeze bupya. Twagala kulaba ku pulezidenti omupya. Batuzaalidde ku guno omulembe gwe tuliko, gwe tuwangaaliddeko, tuguzaaliddemu abaana. Abaana bagenda kuzaala baana bannaabwe. Tuli mu mbeera etategeerekeka. Embeera omulamuzi gy'asobola okusalira omuntu n'agamba omuntu bamute ebbali nga waliwo emmotoka ezirinze ate ne zimukwata. Temusoma constitution ate nga amateeka mmwe mugabaga. Ne mukomandinga nammwe ate ne bamukwata. I mean kati awo kituba tuli kuki? I think nze ndowooza nti twandibadde tubaako n'engeri gye tutetenkanya nga si mu busungu kuba kati mu butuufu ebintu by'okuteesa tewali kisinga ekyo. Nze nkikiririzaamu nnyo naye nga ngoberera constitution kubanga kyeyogera. Era gwe muvubuka munnanga ali eyo naawe musajja gw'omukulu oba omwami gw'omukulu oba mukyala gw'omukulu oba obugumiziddwako noonya akatabo oba mulina smartphone zino mu downloadinga constitution ya Uganda gyakuyabako okuzibuka amaaso okumanya kiki ky'olina okukola kiki ky'otalina kukola. Okubona nagambye pawamu tusoma n'ebimu bye tusoma nga twekanze bwekanze nitugamba katubisome tubimanye nga tunatuuka bimanye tunatuuka kubibeerako nnyo naye n'okisoma nekikubeera mu mutwe. Okuba oyagala ensi yo nolaba omusajja omukulu ng'alina ebintu by'akola nga tabitegeera n'omusajja omukulu ali omu kubaleesa etteeka ate y'omu kubalikuba nolaba omusajja omukulu ali mu paalamenti talina kyeyali ateesezzaako nolaba omusajja omukulu atudde ate nekyala mwe abalonzi kati saawa zino tebiri bya muyaga. Njagala mwegendereze nnyo. Tetuli mu byamuyaga era tetugirabira mu byamuyaga. Mukube torch mu bantu be mugenda okulonda abantu batumenye. Bantu batuliddemu enkwe. Abantu batuliddemu enkwe batumenye.
Nze mbabuulira. Oyo Bobi Wine musajja nnyo. Okubanga agenda mu myaka munaana nga anyeenya gavumenti. Emyaka munaana. Kubanga kino ekisanja bwe kiggwaako mwaka ogujja agenda mu myaka munaana. Nga ye opposition leader. Tomuwuliranga kuba musimanyi kino. Ayogera abantu nga bye bintu by'ayogera bye bantu bye baagala. Abantu gwe bayinamu essuubi. Abantu wallahi Kyagulanyi gwe bayinamu essuubi. Wena bw'okeera ku makya n'oleeta ssente zo, n'okeera ku makya n'oleetayo omulala, n'okeera ku makya n'ofoomingawo okumuyuzaayuza. Kubanga ekyo kikoleddwa. Tulowooza abantu ab'enjawulo. Muyuzaayuza Bobi Wine. Naye ate abantu babalaze abantu gwe bayinamu essuubi ne bagamba luliŋŋanyo ne bagamba tusigazza kalasiti ako. Kaame. Kale kamberekereze. Naye nga twesabire akumata kumi na mpeera nze kalyesuubula Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaala. Munnayuganda kankwanjulire bannaffe abasanyu Unity Beddings abagenda okuleeta akamwenyu mwenyu ku matama. Sanyu Unity Beddings balina eby'omu kisenge bikirabisa obulungi wamma n'omugenyi n'atakyaluka. Balina amasuuka, bed covers, pillows, towels, mosquito net, carpets n'ebirala bingi eby'omu kisenge. Tewirabira, tukola ne delivery package yo ekutuukako w'oli ate mu budde. Sanyu Unity Beddings tuli opposite ku B Energy Petrol Station ku Hilltop Plaza Kagoma Bombo Road. Okumanya ebisingawo tukubireko. Tuli ku noti musanvu noti bbiri nkaga mwemo nsanvu mukaga kyenda mu mwenda. Sanyu Unity Beddings face sanyu mu makago. Wulira obuwoomi munnayuganda kankwanjulire Pizza Origene banonga biba kafulu abakozi ba pizza eri ku kyaddala. Anti mwatu kye kituyisa Pizza Origene. Funa pizza erimu ebirungo by'otajja kusanga walala. Olina birthday party, baby shower, graduation party, wedding meetings. Oba oyagala kusanyusa ba famire yo weyunire Pizza Origene tusangibwa ku Jinja Road Port 10 opposite Nema House. Mwana watu tukola ne delivery temu kasera katono ddala. Yitira hukati oba tukubireko. Tuli ku noti musanvu noti munaana nsanvu mumwenda kinaana munaana ataano munnya ne noti musanvu musanvu nnya nkaga mukaaga kyenda musatu nsanvu mumwenda. Pizza Origene tulya kyaddala. Gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ati ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard D and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala. Empisa, eddiini, ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala. Tulina n'entambula ery'abayizi abaviira ewala. Gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nursery paka ku kibiina eky'omusanvu. Day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala. Jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero. Tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti musanvu musanvu satu nsanvu musatu asatu ataano mu mwenda ne noti musanvu tano musanvu noti mukaga abiri mukaga kyenda mukaga. Shehan Standard Primary School, we invest in education. Tekyabadaaza ku Masaka Road, Kiwawo ku Mityana Road, Busunjo, Bakka, Mende Kuhima Road, Bombo Road, Gayaza Busika, Gayaza Kayunga n'okwetuula Mukono yonna ssaako mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Basolooza amayumba g'abapangisa era nga bazimba n'okuwa pulaani z'amayumba. Senkyale be bokka abakulaakulanya omuntu wa wansi n'okumuzzaamu essuubi.